moving towards 90 because of the work that we are doing to the community, because of the trust that the people of Uganda have in the government. That's why you see the percentage has gone high. And we want to thank really Ugandans who have entrusted us with that vote. The NRM okuwa General Kaguta Museveni 71% ku bululu bwonna obulondeddwa, ekyo kyeyolekera ekisookera ddala mu biki ebikoleddwa nti ku mulundi guno tubadde n'obudde okunnyonnyola abantu biki NRM bwekoze. Abantu eddembe balyagala, emirembe bagyagala, abantu balabye enguudo ezikoleddwa, balabye amalwaliro agakoleddwa, balabye amasomero agazimbiddwa n'ebintu ebirala bingi, naye ng'okusingira ddala mu kisanja kiri twasuubiza abantu titujja kubeera n'enkola ya parish development model. Vudde mu kulonda era si gwe gusoose, bulijjo bawakanya ne bonogenda mu America Trump yabiwakanyaako, naye enteekateeka weeri omuntu bw'abanga si mumativu kabeerewo n'abenaremu banja batali bamativu ku biki ebivuddemu, naye bw'abanga si mumativu waddembe ogenda mu mbuga z'amateeka. Enteekateekera NRM yateekawo enteekateeka eyo kubanga abantu babaako gye beekubira omulanga. Si buli omuntu alina okuba omumativu kubanga naawe kennyini w'oba okuba n'abakazi obeera n'abawala nga baana mu layini, naye ogenda okwesanga abalala nookera ng'ogenda kuwasa gw'otawasizze era yeekandagga kubanga gw'oba olonzeewo. So kino si kuteekako buliisa maanyi, si kututeekako obuliisa maanyi woba toweeweddwa oba toweeweddwa. Naffe tulina ba MP baffe abatayiseemu, tukikkiriza nti tebayiseemu. So bali tugumiikirizeemu, kitegeeza maybe bannayuganda tebakulabyemu kimala, oli ku peregesi. Tubadde tukisuubira kubanga bwe twatandika kampeyini twali tusuubira 7,100 n'okudda waggulu, era kye tufunye n'obodda ku palamenti era twangulidde waggulu mu palamenti. Ekyoka kikulaga mbu Abannayuganda baagala President Museveni ate baagala NRM. Ekyo kyekikulu ennyo. Bannayuganda baagala candidate Museveni, baagala NRM. Lwaki bamwagala? Yaleeta emirembe, ataddewo embeera nnungi, abantu kwekulaakulanya, yaleeta programu nga za PDM. Kino kibadde entandikwa butandisi, kati tuddamu akalo kaddako next week ya Tuesday ya Lord Mayor n'abalala. Nze yange ya 27 Mayor wa Kampala Central Division n'abalala. Kyenja kakasa ze tewali amvuganya kubanga ze ndi UN nina aba agents abankolera banup nga we bali bakiriza mu Uhuru ba DP we bali bagambe Uhuru ye waffe ya muntu atasosola era tugera muzaayo muki mu wa Mayor. Naye ebimu byenjagala bannayuganda bajjukire ekisooka byonna kye muba musingira ddala okusuubira gy'emirembe ne security, obukuumi n'obutebenkevu obujja okukusobozesa oleme kugaana genda kukola nga weekwasa nti tewali mirembe. Ekyo kimu. Ekyokubiri kyenjagala muleme kyenjagala musuubire nti programu ya PDM egenda kugenda mu maaso ate nga ku mulundi guno gavumenti egenda kuttira liiso ku muntu yenna agenda okutabangula programu ezijja abantu mu mbeera embi. Okuba akalulu kwabadde mu bwerufu ne bwankubadde ng'obuuma bwe twayagala butuyambeko bwaganye okukola. Electoral Commission yabadde erangirira abawangudde, ng'olumu erangirira NRM, ng'olumu erangirira opposition. Kaakati simanyi oba bagamba nabo opposition nabo bibalangiridde nabo mwandiberamu abafu oba nedda. Kati ebyo nja kubirekera Electoral Commission nabo abawanguddwa singa banayagala okugenda mu kooti, kubanga oluvannyuma lw'okulangirira ekkubo lyokka eriba lisigaddewo yakugenda mu kooti okuwakanya ebyo bavivudde mu Electoral Commission. Eyo y'enfuga y'amateeka eyateekebwawo. Babagamba nti mukalonde mwakalonze, ne bagamba nti mukakuume era kakumiddwa bulungi, ne bagamba nti mukabanje. Okubanja buli agala okubanja agenda mu kooti gye babanjiza akalulu akataweze oba oyo bwe baba lyakudde. Omukulembeze w'eggwanga obutafuna 80% ku maanyi amangi ge tuteeseemu, kubanga nze nga minisita bwe nakuba enkuŋŋaana 140 oba 160, ye president yakubye enkuŋŋaana 155. Ezo enkuŋŋaana zibadde zisobola otuwa obululu obukadde 12 bwe twagala, naye tetunaweza bukadde 8. So
tuperforminze bagamba nti pass oyise nenga toyisenga obadde olina okuyita so ensobi yonna njiteeka ku National Unity Platform kubanga ebadde tisatiisa abalonzi ne batagenda kulonda abantu bangi tebalonzi nga olaba abantu abewandiisa buli obukadde 21 so far wetugatamu abakalonda tezinawera $13,000,000 ate nga president ye yabadde ayagala 13 nga ye so siri musanyufu sijja gamba nti ndi musanyufu era n'olwekyo sisobola nagamba mbu tukole pate tujaganye tetwetaaga pate. Nga tubivuddeko ebyo ab'oludda oluvuganya gavumenti si bamativu n'akakiiko ak'ebyokulonda mu ggwanga okulangirira munna NRM Yoweri Museveni ku bwa president oluvannyuma lw'akalulu akakubiddwa ku Lwokuna.